Museveni yayisiza ssente obukadde 10 lyabaka ba parliament okuyisa ekintu kino. Naye Munnayuganda kino tekirina kukutiisa. Lwaki? Kubanga dictatorship eno kasita mugiteekako akazito. Last resort nakyemaliya yokaluka gy'abeera asigazza bagiyita militarization. Militarization of the system. Nti akwata buli walemeddwa nti alaba tewakyali mirembe, sente ziganye, buli kimu kiganye. Agula abatono ab'omululu okumuyisizaawo ebyo byayagala okukola. Naye nga last tool dictator gy'abeera alina, buli dictator agenda okugwa abeera yeesiga ki? Magye. Nti amagye gano gagenda instillinga fear oba creatinga fear mu bantu okusobola okukola ki? Okuyisaawo ebibye. Kooti machine ebaddewo era Museveni abadde nga asibira abantu baffe mu kooti z'amagye. Naye olw'okubanga duty international pressure nakugamba foreign policy zino oyinza obutaziraba nga gundi yazo wezigira, naye impact yeno ogiraba ku ebyo ebintu bye mubeera mutuuseeko. Due to the international pressure, Museveni ekintu kyayagala okukola is to legitimize militarization gyagala okutandika oba militarism gyagala okutandika mu system. Okitegera ekintu ekyo? Ayagala agirage nti eririgo nenge ebintu bino bibaddewo, nabagamba ebintu bino mu system bibeeramu ng'olwedde abantu bano babikola. Njagala obuuze Macheta aliriddawa tebamusibira mu kooti masho, Bolivia Tayaba neno tebali mu kooti masho. Okitegera? Babobi Yanga tebali mu kooti masho. Ekintu kino weekiri. Naye kati ayagala kiwa legitimacy okugezaako okulaga international community ti ebintu byakola biri muki? Biri mateeka. This is the good news. Nabagamba mu system ya Museveni tetusobola kulwanyisa kintu ne tukimulemesa nga ye wakyagala, kubanga asobola okukozesa factors esatu zakola ki? Zalina zabeera asigazza. Esooka nabagambe bagiyita kugula oba bribery nga we yakikoze n'aba million 10. Factor eyokusatu kutiisa, then factor eyokuna kutta. Naye factor eno, factor eyokusatu kutta. Naye factor eyokusatu kati agigenda kitono due to the international pressure emuliko bino bye ngamba. Nti akalulu already kati kali recognized, bamanyi nti candidate abja bamuyitani His Excellency Kyagulanyi. America batandise da campaign. This is a campaign boje batandise okukola. Then ye Museveni last resort gyalina mu system ye kuleeta amagye buli yateeka buli wamu. This is the solution. Okitegera eno solution. Joel Ssenyonyi honorable our loop omubwati. Kikyensaba leero tukusaba tukkirize tubeere ne responsibility fena nga bannayuganda okusobola okulwanyisa ekintu kino. Fena twerwaneko nga bannayuganda temutuleka out. Tukole ekintu bwe kiti. Ekintu kino ekyakolebwa Kenya under Daniel Arap Moi. Bannansi bonna beegattamu nga bakulembeddwa ababaka baabwe. Kiki bakola? Tuboycotting parliament. Kyensaba ennaku esatu ezo nabbanja wasubira okuleeta ekintu kino tuboycotting parliament. Tugenda kwachivinga ebintu bibiri. One, tugenda kulaga international community nti parliament eyo gundi deni ya Museveni kusalira mu ddeiro. Era teri kintu kisobola kuyitawo nga kigasa muntu wa bulijjo nga Museveni takyagala. Wabula Museveni buli kyayagala ekikye akikola nga bw'akyagala mu parliament eyo. Kwatukkiriza tugaane parliament eyo bagifandinga. Bungereza egifandinga era system gye tulimu ya Bungereza. Ekigenda egenda kubeera one of the achievement gye tugenda okulaga. Then okulaga international community who the dictator Museveni is. Nti asobola okuyisaawo ekintu kyonna. Okitegera ekintu ekyo nga bwakyagala. Egenda kubeera gole yaffe esooka. Then ekyokubiri yawaddeyo ssente. Naye tunamanya babaka ba opposition ki abafunye ssente. Kakati olwaleero leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi senga ogamba nti nno nedda tufulume bino ebintu tebigenda kugasa bannansi, tuddeyo mu constituency tutegeze munnansi lwaki tufulumye parliament eno. Omuntu yenna alina anaagaana okuwuliriza tugenda tegeera ngu oyo ali omu ku baafunye miliyoni 10 ekya Museveni. However much tetusobola kulemesa tteeka lino nga Museveni walyagala, nekigenda kutuyambako oku exposing abo abalidde ssente za Museveni. Okitegera eyo naye genda kubeera achievement ko bangi abasayininze emikono gyabwe nenga n'abamu ssente baazitutte. Naye senga leader of opposition olagira n'ogamba nti kati parliament tugifulume kino ekiteeka tekigenda kugasa bannansi, anaalemerayo ye yakutte ssente za Museveni kubanga tumanyi ye Museveni tebamubba. Okitegera ekintu ekyo. Kati tusaba abantu baffe abali innocent baleme kubulira mu bana abangi. Bana abalidde nabo bajja kutuulawo kubanga mwenna muli mu parliament nabo bajja kutuula bagambe ffe tetwalidde ssente naye tetwabadde na numbers. Era twagala numbers zireme ku matalinya, twagala Museveni akozesa ekintu kye bayita directive okuyisa ekiteeka kyekyo nga baffe tebabiriimu. So tubadde tusaba ki? Muddeyo mu constituency musomese abantu bano bagambe nti ekiteeka ekigenda mu parliament oba kibagenda okuyisa ku gwe Munnayuganda kiri bwekiti ne bwekiti. Ye Munnayuganda akinyonyoke ffe tujja kutandika ekintu kye bayita protest nga tukulembeddwa bamemba ba parliament bennyini. Nate bwe munaagenda mu parliament ne mulaga nti no mukiteesako mugenda kuteekawo ekifaananyi okulaga nti no musobola okukirwanira mukirimese naye nga tukimanyi nti numbers tezibamata tezibafevalinga. So tubadde tusaba ki? For the first time tukikole nga bwe twakikola eggulu. Okitegera nga bwe kyakolebwa eggulu. Tusaba busabi ffe bannansi. Tetugenda kubanenya lwaki temwageze mu parliament ng'ekiteeso ekyo bakiyisa. Naye ate kigenda kutuluma nnyo singa munaagenda mu debate eyo kubanga tumanyi nti etteeka
ditandika olunaku bwe bagiteeka tufuna first reading then olija ku debate ne mutateekawo debate twagala Museveni akozesa directive orders zalina akozesa n'obuyinza bwe yawa Anita Among bayise ekintu ekyo nga ffe bannansi naye tetwagala ate mubeeremu mu debate ate ku last minute muntu agenda nti no twafulumye nga bagenda okukiisa twabadde nga bwe lyali ku tteeka ly'emmwanyi leero tubasaba debate nayo temugyeta nabbanja olwanja ekiteeso ekyo ku parliament bwati ku flopa mufulume ebweru kyetusaba tetubalagira naye tusaba busabi then mukomewo mu constituency ffe ekyokukola tukimanyi okitegera ekyokukola tukimanyi nkugambye tugenda kufuna ebintu bibiri tugenda kwambula Museveni tugenda kwambula parliament then kigenda nakutuyambako okujjayo okumanya abalidde ssente za Museveni nga bali opposition kyatuyamba kiri okumanya lumu nti akolera Museveni okitegera kyatuyamba okumanya mapenduzi nga mapenduzi kati wedi yasayinize n'agenda mu NRM twakirabye kati ne kino kiri kyayambula lumu n'akabinja ke kakati ne kino kigenda kutwambulira abo abalidde ssente ffe bannansi tugenda kuba tubalaba twagala leader of opposition olagire oludda opposition tulagala lukabo NRM ejjuze namba zerina then ekiyise ekiteeso ekyo naye namwe munagenda mu parliament ne mutwaga nti waliwo debate namwe mugenda kuba mutuliddemu olukwe okitegera tubasaba namwe muzire ku parliament kubanga kati essaawa eno ekintu kyetukola bakita boycott and defiance kuzira na mputtu kati tubasaba emputtu temugiteeka mu bantu mokka namwe ababaka ba parliament mukole emputtu ku parliament eyo mufulume twaye Museveni ono wanaayisa ekiteeso ekyo oba wanaakiyisa nga akozesa ba NRM ffe bannansi tugenda kuba tumaze okufuna sigino naye temuteekawo kaddaaka kati temuteekako kazikiza bwe bati kutulaga nti mulina kyemusobola okukolawo nga in actual sense temulina kyemusobola okukolawo olwedde yakisasulidde dde ekyo yakisasulidde dda kikolebwe namwe mwategedde kati mwe abataafunye ssente tubadde tubasaba mufulume ebweru temubeera mu parliament muleke bali abasasuddwa okukola omulimu ogwo bakole ki bakole omulimu gwabwe nga Museveni bwe yagubagambye ffe bannansi tulaba kubanga munnayuganda tukimanyi nti okusuula gavumenti eno tegenda kubeera parliament kigenda kubeera buvunaanyizibwa bwaffe naye tubadde tubasaba namwe mutugondezeeko yes mutugondeze omulimu temutwaga nti wabaddewo debate kubanga debate ebeera ya side bbiri the opposing side and the proposing side katubadde tusaba debate eno ebeere kuba proposal bokaba yes man bokaboka ba Museveni bebabeera bayisa ekiteeso ekyo ffe bannansi tusaba njagala tunuulye comment section yange bannansi tusaba Honorable Joel Ssenyonyi leading a parliament eno n'oludda lw'okulembera bafulume nga nabbanja akatebolinga ekintu ekyo temubeera mu debate yonna wadde ekaayanya mubagambe bannansi baatugambye tetukikubaganyako birowoozo waffe ababasindikayo kyovula Museveni yabawadde ssente kubagula naye ffe ababasindikayo tubakakasa tujja kubazzaayo yes bwe gamba bannansi b'enkiikirya baatugambye tetubikubaako birowoozo katufulume then ebisigadde mubireke parliament ebikole kulwayo nga gobaliidinze ne bafuluma naye Honorable Ssenyonyi naawe singa onaatuula ku ttaka n'ogamba nti no okay katukidebatingeko naawe ogenda kubanga bali be bawadde 10 naye nga watuyambyeko okubalabisa kuno tukusaba tubalabisize ddala kubanga balina okutuukiriza omulimu gwabwe ogwabaweereddwa ssente ezo so Honorable sikuvodde naye nsaba busabize ndi mulonzi wo mmanyi mukitegere ekintu ekyo omanyi ndi mulonzi wo ndi coordinator wo kino nkikusabe busabi kulwa abantu b'ekiwaatule be nali coordinator wo inze kulwa abantu b'ekiwaatule be nagendako ne bagamba tuwe Honorable Ssenyonyi ne tumma kigonga akalulu nkusaba busabi tuve mu debate eyo tetugibeeramu. Let us show how fake the system is. For God and my country, Uganda. People power, our power. Respect.